Eddagala lya kabootongo liirino naye nga bakukebedde bagamba kabootongo akusumbuwa akutawaanya mu ngeri yonna. Kabootongo mu ngeri yonna engeri gy'akulumamu, waliwo ow'omusaayi, waliwo ow'omagumba, waliwo owa sikini, kwegamba engeri gy'akulumamu nga kwegamba bagamba kabootongo yakuluma naye mu ddwaliro ne bakebera ne bakujjanjabako ne bigaana ne weetoloola ebikolo by'eddagala ly'osaanye kusula biibino ogenda kuba okola ki? Obifuna byonna obere ng'obinoonya. Naye nga hello everyone, mbabuuzaako mbabongako, welcome back to manya bino Musawo Mercy, it's me and I Musawo Mercy wo. Kabitandikirewo n'ekikolo ky'eddagala ekiba kisooka, naye nga tunnawagenda wala ngenda kuba nkuwa ebikolo by'eddagala ate nkukubuulira obubonero bw'osobola okola ki, obubonero bw'osobola okulabirako nti olina kabootongo nga maze obbawa ebikolo nabwo obulabireko. Ekikolo ekisooka eky'eddagala ojja kufuna ebibajjo by'omuyembe, ofune n'ebibajjo bya jjirikiti, making a sure ofune ebibajjo by'omuyembe ogwa kkoona, nzizeemu ofune ogwa kkoona so omuyembe omulala bagukula gwo ogwa kkoona ogufuneko ebibajjo obireete obitemeteme obiteeke wali obisekule obikolemu powder. Omale ogende ku jjirikiti nayo oliteme obeere nga oleeta ebibajjo ebyo ng'obireeta obisekula okolemu powder, then ogattewamu obeere nga osenanko tablespoon emu bweti nga onywako ku makya n'ekawungeezi, ojja kulaba ng'owona kabootongo bulungi nnyo. Osobola obifumba nga biri fresh, gwabifumbye nga biri fresh, onjagala onywengako nice ekikopo eyo buli ku makya n'ekawungeezi. Naye nga omaze okulya obulungi ng'okkuse olinywe omwezi ogunaggweerako nga tokyalina mu kabootongo. Naye ate bw'oba olina powder nywako tablespoon emu oteeke mu kikopo, fumba amazzi nga ofumba chai, otabule onywe buli ku makya n'ekawungeezi, kabootongo ojja kuba omusobodde. Ekikolo ekiddako ky'oyinza okukozesa kabootongo, ojja kufuna olukandwa. Emirandira gy'olukandwa ngambye emirandira gy'olukandwa, sigambye kintu kirala. Gisimeyo okolokoteka akakuta akako kungulu, omale okasekule kakolemu powder obeere ng'onywangako buli ku makya n'ekawungeezi, ojja kuba osobola okukola ki? Okuwona kabootongo, making a sure onywa tablespoon emu ku makya n'ekiro tablespoon emu, naye nga omaze okulya tobinywa mu lubuto lukalu. Bw'otyo ojja kuba osobola okuwona kabootongo akuluma. Ekikolo ky'eddagala ky'ogenda okuba nga ozzaako gw'omulwadde wa kabootongo oba amulumwa, ojja kufuna omutuba, otemeko ebibajjo by'omutuba ebyo obireete obisekule okolemu powder omuteeke wali obeere nga onywangako tablespoon emu bweti, ojja kuba osobola okuwona kabootongo ku makya n'ekawungeezi. Powder ng'omukazizza omusana gumu ojja kuba olaba nga owona kabootongo taddamu kukola ki? Kukuluma. Ne waliwo agamba Musawo Mercy wali kabootongo nze akomawo, munnange ggwe ow'olususu ojja kufuna akanzironziro ako okaleete oteeke mu bizigo, okaleete osekule ofunemu powder. Powder omu omuteeke mu bizigo, ofune obuzigo ogunene n'oteekamu, se ebizigo bino bya cream, funa ebizigo bya jerry obeere nga oteekamu nga weesiiga ku skin yo, ate ofumbenga n'okufumba obeere nga bw'onywa, oba bw'ofumba ebikolo by'eddagala ng'omutuba ebirala nga bw'onywa nga wejjanjaba munda n'ekungulu, skin eddewo n'emunda mubeere nga mukola ki? Muteera bulungi. Naye ate waliwo ono nga muye mwami oba mukyala, kangereze ku ki? Ku mukyala. Omukyala n'ejjanjaba kabootongo, omwami teyejjanjabye. Obviously omwami ajja kuddamu amukole ki? Amukusiige muganda wange, oba omwami yejjanjabe omukyala addeyo afune ki? Omulala. Naye ajja kuddamu amumusiige, mwenna mwejjanjabire wamu mubeere nga temukola ki? Nga temuddamu kwesiiga bikabootongo. Ekikolo ky'eddagala ky'ogenda okuba nga ozzaako, ojja kuba ofuna ekiwankulata. Ekiwankulata ekyo kinoge kyonna n'emirandira gyakwo buli kimu okireete okisekule okolemu powder omuteeke wali obeere nga onywangako. Ojja kusobola okukola ki? Tablespoon emu bweti mu kikopo kya nice onywengako, ojja kuba okusobola okuwona kabootongo nga takyakuluma. N'omukyala ng'oyagadde okuba nga owunya akawoowo kagambe wansi eyo, funa ekikolo kya kibwankulata. Ekikola kya kibwankulata kyo kivaamu ddala amazzi mangu mangu, kyozeeko okiyenge bw'oti omale otawaazeeyo, ojja kuba owunya bulungi ki? Akawoowo akakuvaamu ne kawo.
kamunye osomu kwa sana unya kawo akalunji. Era kamunye oyo awunye zadala kabotongo oyo wobanga ogasemu omwo nofumba nga bunywa ate ngunaba neko skini tuja kudamu kulaba kukabotongo. Omwo ogwo omekinga shua ngofuna emirandira gy'omwo yogendo kubanga okolachi nga okozesa ogatemu ne kamunye ofumbe nga bunywa ate nga bunaba neko skini oddewo okozechi ngunaba ku skini wansijo inayo buzibu osenge jabuli unjinyo nobeya nga unabanga yo nga mazika oze oja kulaba nga otele de no mtune skini wadeo nunese nga elibu unjinyo nga rocha ina chikuluma kabotongo ngomkuyo luku mtwe chikola shala chunya kabotongo funa kajoli enjovu tembako bibajjo obilete waka obisekule umare ogende kumugavu na guo otemeke bibajjo obilete waka obisekule obigate wamu obirenga okolachi obirenga ofumba nga bunywa nga bunaba ne ku mubiri wa mwana muto ekajjo lyenjobero lifumbe nnyo no mugavu nga mwana muto yaina kabotongo batera okufuna owolususu naye bifumbe nnyo osobola okufumba ogusose amazzi ne gakalira ne gagwamu noyongeramu neya ne gakayarudamu noyongeramu kubanga ofumbira mwana muto naye gwo mukulu tekiina buzibu ofumbe awumwana oyo munaze nga ki kulususu obanga amuziza mu kyogero n'ebirala bingi byosobola okukola ki okutabulamu n'ebirala bingi byosobola okutabulamu omwana omuto tomunywesa kubanga eddagala eryo liri strong omwana tomunywesa munaze nga kungulu nga ekyogero gw'omukulu fumba onywe otabule n'okutabula n'yagezaako okukola ki okuligisa erikajjo ly'enjovu n'omugavu obeere nga olinywa ng'owona kabotongo kati eddagala lyenjogedde owoolubuto tolikozesa sooka omaliriza okuzaala otandike okwejjanjaba kabotongo maliriza okuzaala owoolubuto okozese eddagala ab'embuto mugeze kugenda mu ddwaliro we muwona musobola okukozesa habo nga we mwagala mpozi nga muzaddewo yagambye oba taata wa mama obasenga lino ly'oba okozesa awukozesa n'eryokunaaba okubeera nga tulwala musujja gwa lubuto era booza abazadde bo babeere nga balikubuulira bw'obanga ogala tebaliwo tubafunye weekipingire mu ddwaliro obeere ng'osobola okipinga omwanawo ng'ali seefu bulungi kubanga owoolubuto owa delicate ekikolo ekiddako ojja kuba ofuna enkenene ogatemu ebbombo ebyo byonna bikola fumba owonywa wonaaba kungulu ojja kuba osobola okuwona kabotongo we twogeddeko waggulu kati obubonero bw'osobola okulabirako nti nno olina kabotongo bwe buno wammanga akabonero akasooka kwe kubeera ne skin rashes nga w'obutakula butandika okujjamu obuzzi obuntu obwabikayabika naawe nga bukulemeddeko nga bututte ebbanga nga w'obutakula bufuuka amabwa awojja kuba omanya nti nno olinamu ki kabotongo naye ate neera kunfaamingira mu ddwaliro ekintu kiyinza okukuluma naye nga tesi kabotongo nga kijjidde mu ngeri foomu ndala era mala kukonfaaminga mu ddwaliro nga tonnaba kunywa ddagala bagamba omuyina oba tomuyina ate akabonero akalanira koyinza okulabirako kwe kubanga olina obuzimba mu bitundu byo ebyekyama naye nga tebukuluma kwe kugamba nga naawe okiraba buli peinilesi awo kaba kabonero kalaga nti olina kabotongo naye ng'omaze okukonfaaminga okuva mu ddwaliro akabonero akaddeko akalaga nti olina kabotongo vaginal discharge oyinza okubanga sometimes si kabotongo naye ng'ogirina naye genda mu ddwaliro okonfaaminge ogambe kyekino ekizibu ekivaako omanye nti eno discharge evudde kabotongo ng'omanye kituufu n'ekyogenda okujjanjaba oba gamba ekintu ekirala era neera okijjanjabe akabonero akalala akaddako nti olina kabotongo amabwa agawuna nga bwe gadda ag'omumimiro munnange ayinza okuba mu kabotongo oba si kabotongo ensoma y'ekigambo genda okonfaaminge mu ddwaliro oveeyo ogambe ono kabotongo yanuma gegabunaamabwaki genyina mumiro awo obeere nga wejjanjaba naawe okoze ki okimanye akabonero akalala kojja okulabirako okufuna fatigi ng'ate toli mulwadde nga kwegamba embeera yo naawe eryawo togitegeera nesooka ogende weekebere walaba fatigi gy'olina yava kabotongo oba si kabotongo wejjanjaba
olabe byotegeera ng'ovudde mu ddwaliro. Ate sometime mwekebezeko malwaliro ga mirundi ebiri. Oyinza okukebeza mu lisooka n'otategeera bulungi, muntu n'agamba gendako mu ddala, at least okomekereze mu lyokusatu, ogamba okusala ebinajjali n'eri n'eri, kye kino kyennyini ekinnuma. Onaakomekerera mu kiriniki, mugendeko malwaliro ddala agakebera, tugenda mu kiriniki kubanga bajja kugamba katulabe omuntu agatebe butebi. Genda bakebere ebya siriasi, omanye ekirwadde ekikuluma, so si kiriniki kutunulako obutunuzi oli n'atukola ki n'ateeba buteebi. Katekyala kabonero kojja okulabirako nti okayi olina kabotongolo enviiri okuba nga zikutukakutuka n'otandika okutuka enviiri muno ng'enviiri zo zivaamu n'ojjawo akabanga ne zivaamu nga gya akabanga nga nawe olaba okoze ki enviiri zikugwa mutwe. Abazungu batera kiyita patch air loss. Oba genda mu ddwaliro confirming ogambe enviiri zange munaye okuvaamu bannange kivudde kabotongolo basi kyekyo kize buzinga enviiri zikola ki ziggwawo. Ojja kuba okola ki omanya niwebanga otandika eddagala oba mu ddwaliro ne bakujjanjaba. So beebo basupaddiya bange obubonero bwa kabotongo n'eddagala ndibawadde, saagala ebiwadde bibalume, mubeere nga mukola ki mwejjanjaba nga mwefaako mu ngeri yonna. Bamuli bafumbo mwena mwejjanjabire wamu, obanga toli mufumbo era gw'ogendako sooka munnange obeere nga mukola ki nga mwekebeza nga mumanya ebirwadde bireke bayitamu. Mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino Musawo Mercy, ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Daily Motion, ne ku TikTok, Musawo Mercy. Mbagala nnyo, Mukama Katonda abankumire, atakumira mpera. I salute you, Mukama abankumire, omulungi, oyo asinga okutwagala. Goodbye.